Kibina ki FDC kirawudde ababaka ba parliamenti okukomya omuze gw'okwebakira mu parliamenti ne balemererwa okukola ebyo ebyabatwaza mu parliamenti. Bino byogeddwa omwogezi w'ekibiina ki FDC John Kikonyogo mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku kitebe kyabwe Najjanankumbi. Waliwo ssente eziri mutugeziri mu ggwanga ennaku zino ez'okukola Kampala n'ebitundu ebifiridde. Tukusaba MPs baffe mulekerawo okwebaka aba Kampala mugende mubanje. Ono alaze obwennyamivu obw'amaanyi eri bannayuganda naddala mu kibuga ekikulu Kampala olw'enguudo embi ezijjudde ebinnya ebiyitirivu era n'alaga ebyokulabirako nga Kasese nti bo abakulembeze baayo banyiikivu mu kuweereza abantu baabwe. Tulidde enguudo eziri mu Kasese zebakozeeyo naddala nga Resort Road nenda baafu oluguudo Kawere nti tebuli wadde akannya n'akamu. Neero gye muyita ebbali wonnawonna oluguudo olwo luliko tiles. Oluguudo olwo lwonna luliko ettaala wakati lwonna ng'ate ebiyonjo tukuli wadde akasaaniika akamu Kasese. Neneebuuza nti ba MP bali baatugambye kutuusa ettina lye yakola nnyo okulaba nti alwanirira oluguudo olwo balukole e Kasese. AbaMP baafa abawe Kampala bakola ki? Mu ngeri y'emu Kikonyogo asambazze ebyogerwa Dorothy Kisaka nti baagala ekibuga Kampala kibeere Smart City kyagambye nti alekeraawo okubavuma kubanga Smart City tebeera na binnya ng'ebiri mu Kampala. Omukyalo n'akulembera Kampala mukyalo Kisaka yatugamba what a Smart City, you people talk about a Smart City, we want Smart City erimu ebinnya asiate ye Smart yandibadde fadent. Mukyalo Kisaka tutuvuma otugambye mu Smart City. Kikonyogo amaliriza n'ebimu ku bitundu bye bagenda okukolera mu campaign nga babonyesa enjiri y'ekibiina kyabwe ekya Forum for Democratic Change n'alaga n'obwesige ekibiina kino bwe kirina ng'abantu bangi bakyagenda mu maaso n'okwewandiisa. Olwomukaaga luno tugenda kugenda mu Arua 2007 tuve mu Arua tugende ekulu enaku z'omwezi 3 nakuzomezi 17 tujja kubeera Lugazi ekulu ekitututee n'Arua enothern Uganda tufuna amale tude e Lugazi sefu Uganda atujja kuba tumazeyo ati sakiti esooka ey'okulaga nti Uganda yonna tetwogera Lugazi tulinayo abawagizi naye neesi balabako ate tujja kuba tuwandiisa abantu abo bonna enkola yaffe empya eya institution tukole ne kampeyini mu bitundu ebyo. Yandoze mwena mwakira byabasuudu kulaku TV ng'abantu 12 ab'enaale rundi ekisinga mulaba bebire batuka ne badde awalala naye ate bavudde mu enaale ne bajja ne batwegattako nga buli mwabalaba era ne tubawandiisa bonna tubafuka bammemba ba FDC obwesige mwebuli mu kibiina abantu bakyakyagala abaali balowooza nti bakiwangukulu tebakitadde ebbali. Ebatasi okulaba nti abalina okulya ebigambo byabwe.